mutume sajja kambwe musajja mudana amaanyi ndowooza mugalaba amaanyi g'omutume ndowooza mugalaba geego ago ge maanyi g'omutume mukama wange musajjawo kabona kato muwanga senkandwa yakulembera okubunyisa weewaawo Sentebe nkwagala mukama kwaya Sentebe w'ekyalo akayimba kukaleeta ggwe okutukaliriza omukulembeze mu kyalo kino nakayima Ssaabakabona mu ofiisi eno mwe muli ofiisi evunanyizibwa ku by'okubalirira ebitabo by'ekitongole era omusajja omukulu Katamba naye mwatuula obuwangwa n'ennono Ssaabamala musooka kufuteeka eddusu era oli mukulembeze mu nzikiriza eno ey'obuwangwa n'ennono. Nsaba bamuteeseteese mu musitule n'entebe ye muleete eri entebe endala mwe tugenda okutuliza abalala bonna. Weewaawo Mbadde nsaba maama n'abayima bamutuwe naye tumumalirize eddala omukolo bagende batuule. mukama wange Ssaabayima ayina n'abayima era ajjudde obulungi mu kaseera kano nga tutuuza n'abayima ow'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono atuuziddwa ne jjajjaffe Mwebeeka Wagga ng'alina abayima w'enzikiriza eno genda mukama wange Ssaabakabona tetusobola kuleka ofiisi ya byansimbi ekulemberwa omukyala Enjasabiggu egwangulya emmekete kulannama n'abakooza nakayima mukama wange Ssaabakabona njagala kutegeeza nti ofiisi eyo era etulamu musajja wo Sekitoleko naye alabika taliwo mu kifo kino ne odita Jime ne odita Katamba mukama wange awo wenyini sisobola kuvaawo nendeka nga totuuziza musajjawo galala Bamba abalongo n'amayembe oyo kyetonde Katonda wange Namugereka Gululiiso ddene jjajja waffe Galaba jjajja waffe Kkubo jjajja Kkubo omukisa ogwo ogutafa jjajja waffe Kkubo atuuziddwa mu nzikiriza mu kaseera kano mukama wange musajja wo oyo njagala okutegeeza teyasooka okutegeeza jjajja Musoke kyanamirira ono avunanyizibwa ku nsonga z'amaka naye waali mu kifo zeebo obw'abavubuka mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono era otuuziddwa ne n'abavubukawo ow'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono Nabbona Nakalanzi jjajja abakulembere abawa omukisa otuuziddwa mu bukulembeze obw'ejjajja w'enzikiriza mu ntebe yo era Ssaabamala Musoke akulembere mukama wange Ssaabakabona Ssaba w'ekitiibwa Ssaabalambi abantu betutuuza abantu bakulu abali wano banzikiza ya buwangwa na nnono nga nze aweereddwa okugattaganya wakati w'abasawo b'ekinnansi mu Uganda yonna era okubagattaganya n'abo bonna ab'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono mu Luganda okutabaganya ngenda kuba mutabaganya mu ngeri y'okubanga abantu bano bali mu buwangwa naye okubanga basobola okububeeramu ng'era obukulu bw'omukolo guno olwaleero ogubadde ku lusozi wa Lusesi gubadde ekigendererwa kyagwo tubadde tutuuza abakulembeze b'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono okuviira ddala ku Ssaabayima w'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono
Saabayima akola mulimu ki? Yoyo atusinga Ssaabakabona aliko oba abaawumuziddwa oba ng'awummudde yatuuza Ssaabakabona era yoyo alonda Ssaabakabona n'amutuuza mu ntebe ye. Obubaka ki bwe nandiwadde abakulembeze bonna abalondeddwa nga Ssaabakiriza nga Ssaabaluuta? Ekikulu kiri nti kunyweza bukulembeze, kuwabula bantu mu nzikiriza eno ey'obuwangwa n'ennono, enzikiriza y'abajjajja baffe, okubateekamu empisa kubanga ffe ab'obuwangwa n'ennono ffe kyokulabirako mu nsi yonna, abasibukako ensibuko y'omwana w'omuddugavu, empisa, obugunjufu, okugunjula ezzadde awamu n'abazzukulu. Eno enzikiriza ya Mukama Katonda va ku bantu abagiyita eya sitaani, ekyo si kituufu. Eno yenzikiriza y'omwana w'omuddugavu kubanga ffe twazaalibwa nga tuli baddugavu. Abaddugavu Mukama bwe yatutonda era yatuwa ensinza. Kale n'olwekyo nkubiriza abo bonna abalondeddwa okumanya obuvunaanyizibwa mu bifo byabwe n'okubikwata n'obwegendereza kubanga ffe ensibuko y'ensi ate ffe tulabirwako ekyokulabirako mu nsi. Gendererwa buli nzikirize bano obukulembeze mwe mubadde mumanyi nti Ssaabakabona Jjumba Aligaweesa ye mukulembeze w'enzikiriza eno. Era ng'abantu abamu balowooza nti bwe banzita n'envaawo ebeweddewo. Ekyo si kituufu. Kati twagadde okubalaga nti tuyina abakulembeze mu buli ango. Mulabye ab'Enkole, mulabye ab'Eggulu, mulabye ab'Arua, mulabye ab'Ebusoga, mulabye ab'Ebuganda. Ne mulaba Saabayima, ne mulaba omukkiriza omukulembeze w'abakkiriza Ssaabakiriza, ne mulaba omutume, ne mulaba maama n'ababona. Kitegeeza kigendereddwamu okubalaga nti tuli bangi okusinga bwe mutulowooza. Omusiige amyuka omusiige w'enzikiriza atikiddwa engule omumyuka w'ekifenyi. Sebo webale kuuma olusozi makukuba ku mukono gwa walusi. Agulumizibwe ng'atenderezebwe ng'aweebwa ekitiibwa, amawanga gonna gamusinze weewaawo. Bassebo ne bannyabo yenze Jjumba Aligaweesa, Ssaabakabona w'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Ekiri ku lusozi Walusi olwaleero kwe kubadde okuzzaawo ekitiibwa ky'omutonzi. Tubadde twafufuggazibwa ng'ab'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono nga n'olusozi batuuse tugandirwa abasawo ba kinnansi. Bassebo ne bannyabo njagala okwongera okukirira fayinga mawulire gano oba okunnyonnyola obulungi. Ffe situli basawo, ffe tuli nzikiriza ey'obuwangwa n'ennono. Enzikiriza y'obuwangwa n'ennono mwemu gw'obusawo, mwemu gw'okusamira, mwemu gw'okuwanga amayembe, mwemu gwa byonna, naye ffe tuli nzikiriza. Wabula totubalira mu kibiina kya busawo bwonna. Era kyova olaba wano waliwo Uganda n'eddagala lyayo, waliwo Uganda n'eddagala n'obuwangwa bwaffe, waliwo aba buli ggwanga, waliwo abatuli bumu, naye nga bonna bakuŋŋaanyirwa nzikiriza ya buwangwa naki na nnono. Era abantu be mubadde mutala. Era olwaleero twavuddeyo kunnyonnyola ggwanga nti ffe tuli nzikiriza. Tuli nzikiriza, situli basawo ba kinnansi nga bwe mutulaba, tuli nzikiriza. Kino kigenda mu Paalamenti ya Uganda. Paalamenti ya Uganda mwatukolera etteeka lye bayita Witchcraft Act. Etteeka eryo liyitibwa Witchcraft Act si lyaffe. Bassebo ne bannyabo abayindi mwabakkiriza mu mateeka ga Uganda, abayindu, abayudaaya, abawalabu, ffe ng'abannayuganda lwaki temukkiriza nzikiriza yaffe nebeera gazetted mu gavumenti ya Uganda? Bannansi nga ffe bannansi lwaki tetukkirizibwa ne tubeera gazetted? Mutuyita ivo, mutuyita sitaani, mutuyita kaloti. Ekitali kituufu. Eno ye
katonda w'abajjajja tusabire eggwanga lyaffe tusabire ensi yaffe omusobomusokenanyini kumalirwamu lwasina bakabona ne bannabbona abakulembeze bonna abazze wano saalonge jjajja waffe bawe omukisa bawe obulamu bawe obuwagazi Kumana mo,